Mubufunze. Fenaba na Uganda jali ya tuwa kubba. Oba kale kanchifunze funze. Sente ze tulike Uganda wano. Tutude ku sente za jali ya waloda. Fena wani Uganda. Kwa katibuli omu uraga. Kumanga buli wemula banga abantu bali batanu mu kamera aba complaininga. Mumanya bangi bemuta laba mu kamera. Kwa kamera teraga buli omu. Chiringa kulaba bijambia. Buli wala bijambia antibiri Masaka. Gwe manya bangi bebaba deba temienga kamera tezin nagenda yo. Kati ya chibuzo chiri inti. Jari ya tuliba meka abamu ba. Chechitufu. Kumanga anzi, nesente ze nakomi yawe mbate musobola kuzogera. Mwabarokoleba akuno. Temusobola mama wo, kati tutandikire wano. Jari ya kamsoke muwe solution inga tetuna genda mmasu. Kana mujia kampe la jari ya, mwabuombe fuwe chikecha waguru. Jari ya walo dawobo gamba anti wampa milioni kumina musavu. Ngaze wayogede ku interview je wabadeko na Alan Kuluzi. Tewera bidanti mubiri abiri mungu muwa gamba wampa kumi. Katisima nyo bali mbuzi kula. Nebu oba wampa kale kumi na musanvu. Nzebaganda boba antu bandetela milioni satu. What is it for the mean? Nkubanja yo milioni kumi na nya. Ziba meka. Boba wampa kumi na musanvu. Nefuna satu mba manja yo meka. Kumi na nya. Nkubanja yo kumi na nya. Nsaba mzire etengo obudde nga sinna kola kiddako. Tukayane bulungi nga tetukayanira kikwatagana. Kubaka tetukayana naye tekibalansinga. Oyogera ndala ekyokubiri. Jali ya waloda nasaba baganda benamba yo. Nga njagala okwebaza. Ng'omuntu anyambye. Bagano jimpa ne bangamba gw'olina namba yango ja kunkubira wonnaabo neetaaze. Boba waline namba yange. Ngane sento gamba walio ziweleza mkunja. Ata checha soko zikuweleze sa famire yu. Ngata weleza mkunja. Mboyo wabi tegeleke kablu nchi vine bintu. Bweziba nga sento zari zidja wa mkunja. Ata wachi waziweleza famire yu. Now, what is it for the mean? Ochimai kana kandukwa nzobanga kakodiyo kaba antuba nunga baka kola. Nga chintucha abwe chipange bachi kola mbugende levu. Yene famire. Akalala. Bwemba nasobola okwata milioni emu n'ekitundu mu bulumi obw'ekika ekya waggulu nga ndaba otabuse ate nga saagala kunyiiza mugagga. Milioni emu n'ekitundu n'engireetera maama wo. Akuzaalira ddala atali stepu maaza. Maama wo n'atakuwa ssente ezo nazo n'azeezibika n'azirya. Jali yandikuwa mwama geza agama angu. Ngamba tufune polisi tusoke tukwate mama utu musemunda. Siyo echo? Hmm. Bobo nwanyisa bobi wa iniwe yaba da asiba haba biyabali yake yaka andikide kubana. Se yaka andikide kubaba haba omunda. Hmm. Yaka andikide kumpugo uwe. Jali ya. Okugo babu ferebo ya galo goba mugwanga tutandikira ku mama wo. Na kugambie vya lero nazine wade yonzi tamvewo. Na rami eda. Chiche sina gabangabeyo. Mifana. Balubu ya angenu na yoni nojigaba. Neno gondi. Eya pero yangu zizeno gondi. Eja kwa.